kuprocessi ya kubalide zingala iniyo tepati batenga kukubida. Nkaka sanga gwali eyo oba mtu yenna gwomanyi yali afunyeko esimu ng'eno. Yajagala omanye nawe nakunyonyodde nti tuliwo wano okuyamba na buli kimu kulayina ekigera beera okuketa. Bano bafere ababa baagala okunyaga ku ssente ez'obwereere okuva mu bantu ababa tebalina kye bamanyi. Nabeesigalwa kuba MTN ezeŋŋamba nzije ndegeseringa essimu yange omulundi gw'okubiri. Omu ku basasi baffe naye yagezaako ku ssimu emu eyamukubira okwongera okubaako by'ategeera. Are you done with this star? Yes, I'm dialing star. One. Three. Two hash. You're writing, you're not dialing. Choka tubuzizza ekitongole ekivunaanyizibwa ku byempuliziganya, Uganda Communications Commission, obanga kimanyi ku bubbi obukolerwa ku masimu. Rebecca Mukite yayogerera ekitongole kino. Era n'embeera oba omuntu afunye accident, oba omuntu afudde, waliwo embeera nyingi ezijjiramu abantu obutaloopa SIM card kulaba nti eri blocked oba nti etambuzibwa neddizaayo mu network neddamu neegaba ennamba eyo. Kati ezo embeera ze zimu ku ngeri gye twesanze nti waliwo ennamba ezisigala nga abafere basobola zikozesa olw'ezo ennamba ezitali ndoope ezitali blocked. Mu 2017 gavumenti yaleeta enteekateeka ey'okuwandisa layini z'amasimu okulaba ng'erwanyisa obumenyi bw'amateeka nga buno. Mukita agamba nti omuntu bw'afuna essimu ng'eno asanya ategeeza ab'obuyinza mu bwangu essimu ng'eno enoonyerezebweko. Loopa ennamba z'abafere zikubira kubanga buli bwe mutaloopa abafere tetujja kutegeera nnamba ezo era tebajja kukola ki kusobola zibulookinga kati ne zisigala nga zikuba amasimu. Kyokka twagadde okumanya oba nga ddala layini zonna ezitawandisibwa gavumenti yazijjako nga bwe yasuubiza. Of course waliwo obunafunafu wano ne wali obutagikkiriza kutambula nga bwe erina kutambula naye tuzze twongera okulongoosaamu mu nkola eyo era gye tumalidde nga kati okufuna SIM card weetaaga okuba n'endagamuntu n'ennini. Mukitaliko ne byatubuulidde ku ssente z'abantu ku masimu agabagabbiddwa ssaako ezo eziba ku masimu g'abantu ababa bavudde mu bulamu bw'ensi eno. Era ebintu byonna byonna ebikwatagana ne ssente abantu bakubiriza genda oloope sokera ku service provider wo then omale oloope ne ku Bank of Uganda. Ng'oggyeko okwongera okumanyisibwa bannansi n'ebitongole bya gavumenti birina okukwataganira awamu okulaba ng'emizenga gino girwanyisibwa.